the members, Madam Speaker. Abamu kubali kuludo oluvuganya mu Parliament bazi bakyogera lunye ngaye bagenda okwogera Rebecca Kadaga kuba speaker songa abalala boleka nti bawagira Oulanyah mubesobola okutegeeza nga bawagira Rebecca Kadaga mwemuli omubaka wa Nakaseke South Paul Ssemakula Luta Maguzi owa munisipaali ye Bugiri Asumani Basalirwa Sako wa Kasanda North Patrick Nsamba na balala. Tuzam team Kadaga. Bino baba tisa tisa bukadaga we nale mutewali we kyali kiwandikidwa nti buli we nale mufala era mufu era fe tulina ba member bafa abamu abali mwe nale munenga basinga ne banafa ba opposition. Luta Maguza gamba. Chodo oluvuganya gezaako kweta mu lokano. Abakota kota mgalu munde. Kinzenze ko mubaka wa parliament. Eyagamba nti nesimbye ku tiketi ya DP. Nimpagira kyagulanyi nimuga gwegwe mpagira nindi ku tiketi ya DP kati nolwa lero nze netegereza nze sikolebwa ku political bulingi bulingi wa mugoba tisa tisa oppositioni simanyo wagira otya Kadaga nkugambye kubesimbye oba candidate Kadaga Rebecca Kadaga bwabataliwo tebakulimba nti fetugenda kuwangula embere nokusinga yesigamizibwa kushokuwa nti mu parliament ya 10 nemu elimu ababaka bali mu bitano abawudde oluvuganya bagenda kubera balu batu nga nolwekyo kyo kizibwa kuwangula ba NRM abangi none ekiteeso area wo ekwatagana n'okufuna yo abayambi baba speaker chebaita panel of speakers kati nze manyiti singa bene tuke kisere ekyo ne tufuna ya abantu ngaba 5 abana yamba speaker tujja kuba awono mukiso gagamba ndi ne gundi nawe jangu okombe ku ntebe no katono wabule byogerwa ekibina kya FDC tekibigudde tama kubanga bete kifo kusimbawo abantu okuvuganya kifo kya speaker sako obumyuka ba member bafa bagala kwesimba ku kifo byona byo kulonda mu parliament beze baje ne speaker wenyini ugambe ulide ko semuje ne yebo tufuna yo mulala tujja kukola primaries yewafe tujja ko atya omugo tusindika wano Ssaabawandiisi w'ekibiina kya FDC Nathan Nandala Mafabi n'omubaka wa munisipaali y'ekira Ssemujju Nganda omu ku beegwanyiza entebe y'obwasipiika beewuunya bali ku ludda oluvuganya gavumenti abasazeewo okutinkiza n'aba NRM tulinawo mu opposition beerabidde omulimu ogw'abalonza nga tegunnatandika balinga ng'omusirikale gwe basindika mu ddwaniro n'asalenda linga nga tebanakuwoya desasina erimu nga ye atidde agenti amasasi ngatidde buli ekigenda okusalibwawo mu parliament buli ekigenda okusalibwawo salibwawo na namba buzinabeera bills namba zisalawo buzinabeera kuyisa budget namba kakati gwe nga tonnaba yadde okwetaba mu kulonda kwa parliament n'okumugambanya tebanefe tutidde namba namba opposition desobola kwita kuba tewali namba abe FDC bagamba tuba butefumintiriza mutima abali kudda oluvuganya government bebasalawo okwekulubeseza kuba NRM bannaffe abamu bagamba babadde kusaide munaffe naye nga emisana bali naffe ekiro nga bali eri ebobobera abantu abakyamu Parliament ye 10 ni wabaka 17 abagenda okwegatta kubajja abagenda okubeera mu Parliament ye 10 n'emu okufuna namba eriyo mu 5 nga basinga kubano bakibiina kya NRM.